kabe muti kabe mukyala owekitiibwa omubaka muhammadi yagamba nti mathalu rahul alladhi yakhlu ila imraatihi fayufdi ilaiha watufdi ilaihi ekifaananyi ky'omusajja yenna agenda eri mukyala we ne bamala okubeerako bonna ate n'avaayo bombi ne bavaayo ne banyumya ekikolwa ekibaddeyo ne banyumya ebibeera mu kisenge nabbi sa alla sallam yabafaananya shaitaani yagamba nti kamathalu shaitaani abantu abo bafaanaganako ngati balinga sigaani alladhi rakiba shaitanatan egenda ku shaitaani enkazi wannansu yanduruun ngaabantu bonna bakola batya abantu bonna balaba wabisan mathal ngakyali kifaananyi kibi nabbi okukubira ku shaitaani kireeza nti gwakola ekikolwa ekyo okola kikolwa kiki abasajja mulangira bakyala bammwe ebitateekeka mu public mu ngeri emu n'abakyala kye bakola omukyala wabeerako ne waswa wiiki emu kye batamanyi ku waswa ng'ensi yonna ekikolera ekimanya olwali obufumbo bw'abasiraamu bulinga bw'abamalaaya olunene ŋŋanamu katono weekati nga beerangira ebiki lwaki ojja mu gundi mu public n'olangira waswa bwafuka ku buliri nga te ku buliri tubeerayo bameka oba gwe obufuukako kati obuzaabuza kati ate nno tebakyayogera kufuuka ku buliri bayogera n'ebikolwa bita bisinza kwongerera mu nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala abange ababikola mulinga sitaani biisa almathal wallahi kifaananyi kibi nabbi kye yakufaananyi ate nabbi okufaananya ekintu ekibi kitegeeza swi suul masir kitegeeza nti gyolaga wabi obuddira obwo obubi ku lunaku lwaki kuba teri afaanana sitaani agenayingira jjana mubufunze kyategeeza abafaanagana sitaani balagawo mu jahannama gwalinga sitaani oyinza oyingira ejjana lidhan abantu tweddeko muhadithi ebwebaku asmau binti yazid radiallahu anha omukyalo nagamba nti annaha kanat inda nabiyi sallallahu asmau binti yazid agamba nti lumu nali ewali owekitiibwa omubaka muhammad warijalu wannisau quud abakyala baaliwo bonna nga batudde n'abaami nga batudde amakulu baaliwo bantu baki tutwale ekyokulabyako ngaki nga kino ekiriwa ne asmau yali wagenda otenyumiza bintu fenna twaliwo nga tutudde faqala nabbi n'agamba laalla rajulan yaqulu ma yafalu bi ahlihi oba oliawo waliwo omusajja anyumya bye yakoze ne mukyalawe ebyabadde mu kiki anyumya ebyabadde mu kisenge walaalla imraatan tukhbiru bima faalat maa zawjiha oba ne mubakyala waliyo kiraka waliyo abakyala abanyumya bye bakoze mu kisenge ne bati ne babbaba nabbi ekinakisuula busuuzi kiraka waliyo abakikola asmau binti yazid agani fa aramma alqaum bonna abaaliwo bonna basiriikirira buli eyaliwo yakolabya nabbi amaze ayogedde bwogezi nagani kiraka waliwo omusajja akikola era kiraka waliwo n'omukyala akigira aba bonna baali batidde era asmau yali ategeeza nti ne mubakyala naffe gyetuli abayogera ebibeera mu kiti wano muloza tebaliiwo temuliiwo wano ekivubuka ekidda kusiteji wali nekinyumya wali kyenekoze n'omukyala bwati ne bwati olumbambi omukyala watto afifa muhsina aba yeekuuma ayina ensaaze ayitawo buyisinga ekivubuka kitandika kwenyumya bweki oyo mumulaba oyo nakiteekawo agagambo abamu bakikola littabaahi tafaahu kwewaana buki bafiringe mu sosiety ti nabo basajja naye nga ddala in reality they are not men nga si baki mwagala okutegeezaabo be muwangala nabeeri ku maduuka ku masitenseri ka annakum rijaal nti muli baki n'oswaza omukyala nga n'okubeerako naye tobeerangako naye ate kwe kireeza ezambi eriyo liri ala tirifain likubiseemu emirundi emeka kubanga okakkanyiza muno ate nga n'ekintu tewakikola
Nabi sallallahu alayhi wa sallam akonjaru wa malum ganti ye kwa mama ya debasi ni sene ye jebali asima kumitia zili ya ganti kwa mama ya debasi ni sene ye nga bayo kerebi ya bade mchichi Nabi sallallahu alayhi wa sallam kwe kongera kebi gambo binu na haba gamba fala tafualu echo te mudanga mochi kola wasi ya mweyo le message wa echo te mudanga mochi jirati fala tafualu te mkoranga we mutyo فإنما مثل ذلك كمثل شيطان لقي شيطانة في طريق فغشيها والناس ينظرون إلى هذا الحديث يا جمالي زانغي يا غادي تفانا جوم دواكو ريت أريغا تلا سيدان زاجا إدا كوسيدان كازي نغامانو ندابا كورابا Uruwa mwela bimitimba kano jaka zeti fuka chifayo na chilina chami siyaka. Urede chikora kubo jamu atene cheteka ni mpabli. Nibidja bibiri, nibidja filminga, nibidja parendi ingawa. La'natullahi alayhima Allah bikolime bwechima nga ayogera chiyabadde na yenga bali mukisenge bali halali mujala na muji Allah chitama chiri tujate kukwa kule chechi atina wewe ta mpabli nana bya kachara kumkupe mabega ka kuzino social media ngakeita na kasumaiya ngakeka kasako tukiru ala nafsiha kenyini keka kaza konga kali kebiti kebisi yaga echintu chomu chisengiru watu chituguri anafu abakole chokuwela no mchala tetuaga kwenyu miyako ati kwa kole chichini harama ati kwa kurudia kati abo ati kwa tukagambi chichabu chiri ala kifai sema Allah nungo saba chara boru wane So omuntu tayogera bya mukisenga abavubuka mumpulidde ndaba abavubuka wano wemulidde mwenyumya twagambye dda bino ebintu byetukuuma nga byakyama bwobinyumya eitha ojja kutukibwako okukosebwa oba Allah jja kikujja kaba muluzinza amaanyi g'ekisajja lwakwenyumya Allah nagakae wenyumya myakanga twayo nga muluberebere wali oyina embavu oyina eki nayenga kati newe bakutwala mu ddungo omusenyu tegutoba omusenyu tegukolaki manya abawalabu nga bagakulaba omusajja wanna maddala bakutwala mu ddungo bagamba lawe sietaago tulabe bwegutatoba kunyikira baga anta dhaifu marra oli munafu so muluberebere mulaka abamwali baamaani naye olwokwenyumyanyumya weebwa ekiti okumanya yakitiibwa erina kukumibwa kyamu wakkala alaina allahu subhanahu wataala malakaini allah yatuteekako zimalaika bbiri zitulondoola buli we tuli ezo ndooza muzimanyi raqibu wa atid naye abafumbo babiri bwe batuuka okugenda fi hadhihi alkhususiya mu kikolwa ekyo kyeyawulidde bo ne malayika ezo yuqifuhuma allahu bilbab allah azigamba nti mukomaawo abako wazigamba zikoleki ekyo tekiraga bukulu bwa nsonga eyo batuba allah kati ate gwe yasituruka allah allah akubikkirira hatta ani lmalaika allah naakubikkirira ne kuzimalaika zirime kukula banga oli mu nsonga eyo ate gwe niweteeka mu nsonyi nojja niwenyumya mahatha jahali butamanya bwaddabakyo watuukidde nokanzi malayika ziri zibeko nga la yattaliu tekutuukako kukulabira ddala bweti ngaeraba omupiira kyokka eyo gyakubikkiridde ate gwe gyova mu nzikiza nojja weteeka muki nabbi kyakugeraageranya ne shaitaani mu butategeera